Akachiko kebyo kulonda tetumanyi lwaki kasirise tetumanyi lwaki mwami byabakama asirise gabine bikolobero byona byona bikolebwa kumpi mwezi mulamba mwami byabakama nakachiko kebyo kulonda twengaba na Uganda twagala muveyo mutangaze nsi obaddala mwe muri mitambo jo kulonda oba polisi na maje yawamba obuyinza bwamwenga bwekirabika mwami byabakama either vayo oyogere mu doboze kangufu nga amateeka bwe gakulagira oba olekulire tumanye nti ddala kyetulaba kituufu polisi n'amagye byawamba enkola y'ebyokulonda saawa eno munku naddala enkuŋŋaana eziddako kamuliwa n'ebitundu ebirala ebigenda mu maaso kyetuzaako tubadde tulina okujja tumekinga sure bannaffe bali bulungi era eno ambulensi egenda bavuga ebatwala emulago basobole okufuna obujjanjabi obusingawo ffe twabagamba era tuddamu obategeeza nti tetugenda kuzikiza era kati tweyongerayo Pola.